Yaaya Jolly Tumuhirwe atuuse ku kkooti ku ssaawa 3 ez'okumakya bw'ati n'asimbye mu kaguli okumutyamula ekibonerezo olw'omusango gwe yazza bwe yakwatibwa katambi ng'atulugunya ebujje. Kkooti ebadde ekubyeko obugule nga buli omu akyalindidde kwekuulya ekibonerezo ekimuweebwa. Nga w'ensala ye, omulamuzi wa kkooti y'okubuganda road Lian Buchana ategeezezza nga bw'abadde tayinza kusaasira muwala ono Tumuhirwe wadde nga yakkiriza omusango ne yeetonda ng'agamba nti ekikolwa kye yakola kyali kya ttima nnyo era nga teyalina ngeri gy'ayinza kunnyonnyola muntu omukulu gy'akakkana ku bujje eritalina musango n'alimalyako ekiruyi. Oluvannyuma amusalidde ekibonerezo kyakwebaka eruzira okumala ebbanga lya myaka 4 era n'akuutira ekitongole ky'amakomera okufuba okulaba nti bakyusa Tumuhirwe mu bbanga lino lyagenda okumalayo. Bazadde b'omwana yatulugunyizibwa amaziga gabayiseemu kyokka nga bagamba nti bakugenda n'ekyo ekisaliddwawo era nga balabudde abazadde bonna okuba abeegendereza ennyo n'abakozi bakozesa. Ffe ng'abazadde omwana waffe ali bulungi naye ekyokubiri nti omukozi bye yakola yabikkiriza ate nga yabikola tebyali bya bulimba nti twali tulimba yabikola yakuba omwana waffe. Ekyo kituzaamu amaanyi kuba ekikulu kiri nti ffe omwana waffe mulamu. Ekyokugamba nti kkooti emuwadde emyaka 4 ekyo tekirekedde kkooti. Kyokka abamu basigaddemu akakukuluma ku kibonerezo ekiwereddwa Tumuhirwe. Viirayo myaka egy'ena kubanga gyo si gye mitono ennyo mu bulamu bw'omukyala. Ntejakomawo nga yeekubye mutima ng'akyuse ng'asobola okubeera omukyala anaasobola n'okubeera nakazadde w'eggwanga. Kugambe tosobola kupanisinga omwana muto obwoto omwana atalina gundi atalina musango tamanyi kyakola n'okola bwoto wadiyiyo owulira otya entegeera y'abantu ngaffe aba bulijjo ebaana ddala okusinziira n'abalamuzi naye oyo omukyala yaayaza kusibira emyaka nga 15 at least abalala bonna balabire ku ye kimugwanira kyeyakola. Tumuhirwe okusooka yalaguddwako omusango gw'okutulugunya ebujje wabula oludda oluwaabi ne lukyusaamu ku musango ne bamuzza kugwa kukuba. Ekibonerezo ky'omusango Tumuhirwe kye yazza kyakusibwa emyaka 5.